Yeah, tugenda maso kuvamu reality cinema. Iranga bagamba kakano chadala. FredEx Motion Pictures okongero nyweza mwetandi kwa reality cinema in association with FredEx Motion Pictures presents. Tuoneke dicharu chabata ya gali ze chundu cha fecho kubili achari jori yangu wako. Nari yangi Farida neru kame FredEx Arabia producer ba filmu ene tandi sembra amba ramba. Songa tena riyange Farida neru kame FredEx be executive ni charge of production. Tuchangina masini mangabu jonga zengweleza na gaba zabana bafeba wano Lukabe Fredrick edi opi wayo kukamera ya sitami yeko Echata ndi kabutani sachari joli duka misindi Nagu jagira desi Ashraf King bebaji editi nze Tugenda masu nechundwe choku bide achari joli duka misindi Nari yange Farida mutende so uoku untiko Etandise Ere genda masu Nangu kusanga na mama Yee mama Sokoteka wansi mama munywa bya kizungu. Katulengera nantiba. Yali azeeke eno. Nage tusuba na riyange Farida. Wobonda banakabeje. Naye kati gola banakabeje azange eri wansi ne mebinywa. Abantu abasinga mune bagama mu bya bagagga. Musimanyi baina kunywa bibia bisode ebiyo. Alika waini. Binono biata ya gari ya dare vio kwe soma no mwe soma lako Nanti babi murumio mtu wa sonate yebas Dad, mumbozi zona zola vio kule Nanyonjo teo pista kwe tulengira kusaidi enu Ha? Ugeza kwe gamba mtu vio nabi ugezeza kwa kulaba Kwe inakunyumize checha dadi Bisei dadi Yako wabulijada vada adisa Biata ya gara na gamba sentongo yoram Kagwa obedi obadi ya kuskurin Obadi tochimani Nae banange kula Ebi nebi ntuba binyua bantuba nyua waini enchane gulo Enchari intandi kuwa Na chuchi siru Na gambo no mami ye wachama mkubile kwa kakano kwa aliku zido musambu zido munana Kumina musambu musambu mkaga atano munya Oba zido musambu zido muenda Nsambu musambu chenda munya zido musambu Tuchatani kachari jori yangu wako Kali yanga na nayamu weko Tumba soda Natuma soda Asigaza mwe chupa tano zokeza waini Mnezo msajia mfaka angulida waini Onu biata angalida dara Naba gambe sikirungi kuda ono kudara Bantu wama mbiyo kudare Bebe inzo kule tede mitawana Ngolio mkudari doku hata mchuundu Chiteka muno munyo Yine mwabu gaga mwakula mtio butu kakoba Nene mbiranga mwe ya gara mama fenga tetue ya gara ko Echi? Nakulati Ya mkambo saba katuna na abuleta nakulati ya Nalitubu gaga Kali mkama katuna wangia sabo mpobu gaga Buzi Ya fuka mire chino na emisana na musabata na makubu gago na mkamba kusaba katuna Amkamba sabe katuna mwabuli chimucha ya gara na gambie na nyonyo teo pista Temu gana mwano kusaidi nda inado viga Patricia Tuchatani kachundi chakubili zabana bafeba wano Ngatubane sana ngu karibu ende kwa kwata babi mudachika anaguka Akubuli ni bizu biyo ngatayina chonye zeku 0-0-0-0-0-0-0-0-0 kubako Banange mkulikeyo mjola abagenze na gambi estate ya feye SMBA Eaka mwechitundu katia ukuva hote yada kutani kakweka mirida waini wabandi Na gambi kubida ambazira ku 0-0-0-0-5 Nkaga munana abiri mwenda samvu mkage ratu dayo mjolo Estate yo gugwe konge wedewo manyogujia Ejaba ya bukade mobili ya yono usanga kubamu nae Takali hata buse bido binu Yono quality properties and real estate consultant Sibali chiyunga kuchida kuvision for Africa Ngatani kukuruga jidaga na muka sao Aloze Wona wona aloze wa mwana mwana na nyonjo Bino yemwe soma soma Oli yaba ya fado mutima Ngatani kuruga wo Ato wono kumanya Kuruga kuina mweki experience Nenteme ya ziroga Yeba zonga zonga njini Banyuwa inife mama tunyuenga amaza makalu Mukazi watu akumbao Tama njini omuntu obeda kweyeso merako Murogo murwadi Kanti kakati muiso omwana Niyuma anatala vikako Ondozo nywela kuchupati wali wezi Ukumbi ya nywe dede wade ya wesi yesi yeda Abagaga mtu nywako Abagaga mtu nywako Banda Ngaguo mabula ukumbi ya dede ya gunywe dede Nanti basi mukazi mwangu Nobwari mugirasi na abu uta tudenu Tudeli mutaka mukuru kajoba Yobida tubanonya ni mami ingatemula vikako
netujanga temuli iwo netudayo mune tata nina maulira amalunji maulire ki maulire ki no goli na zenkoye no kumfumba nga mungamba maulira amalunji tata bankebedde mudwaliro nga nina luuto lwa balungu kati ge maulira aga amalunji ago maulira amalunji nagamba omwala ali lubuto ndo wakana sawakana mbola ya mwezi gumu kare no ulira ani ya kwa desene za kutute mduwali mama gradesi ya zimpade tu agense ni tumulaba mama gradesi nga mulu unji kare no ulira no senze mama gradesi atena yogera ina ina anga simba manyo no utunulira tanka tabi ya gare vyo tanka tabi ya gare vigambe vyo wana mkazi namba biri abana nagamba bayo none kakajobango wakana katimba kule lechibana bo yege mauli ya manjigo badonde tede Olo nsanyuko doko mambo gena zara barungu. Balenzi. Singa wazara mwa balenzi no manyirirwa. Babo sapalo batiri yangu sa singa te weyagala. Singa okudda kuzara abana abo walokola no senjerere. Naye gwe no musajja gwe na. Atano gwe musajja gwe kajoba kankubulire. Soko linde ku katimbegani abana bedira anka na gasinze kitabwe. Katimbegani. Ama tata mbade nsala ku sente ngende ngulo busuka. Zibedi kavazo omwana. Ne baby sobiri ngenda kukuwa tuwela likidi ya tena kula jazari chibiachu wonguri ogeza nozi muwa ogeza nozi muwa kusajagwe wana bangi katata mwana wange musure tuwale ili tuwali zamuli ategwe kaseke gwe sirika unamuita kaseke mburo kwa mtu mufo wano mutani so chanka na nya mamamu mumanyi mamamu itanka tanka mkurubufu iye tanka mkurubufu kando baku watekuba nebati jake wani Ewa mutaka. Ate chichi. Omukazi mukachi tafa tutunya atukuba. Neba wakumere. Basanze obuzibu batalabanga. Kajuli ali na lubuto. Juli ali lubuto. Juli ali tumbu. Ate eri machuwa mbutaba wa mmere abatulugunya. Basura tebeba senaga mokwega tokuba nafa bali yali tokuba kuzira musanvu zero nya. Abiri mukaga zero m kienda musanvu. Abana abana abatunabo baba obunya abunya. Soko lindeko. Nebana abana abataba bonya bonya mune bano siba mama wa foyo ba mama afa go bayita kira de starter go yafuna yaita yali anonyo mwana omulenzi kwe kufuna no nazala yo nono ne mune bano bote babereyo nagamba kubira sano ngo kazi bango omami omuna mujo kuve bukoli ono watabu nyo gwataina ba customer mu business Ago badirunga zigano kutuko ine bisirani choko iteke wa kazi bango muna kubiro gena kubango ufune njauru Kuziro musambu ziro muenda nkaga kumi na bili asatu musambu kuba Oba ziro musambu tano mkaga na muemu chinana muenda nkaga muemu Kakati oluva nyumenye ya gamba jako ogira kona ila chichoche ya kora ya jarabe mama waba andabandu Kwa kumugamba kuonda bide wano kubigere bino mbade ninja mtigere kujawu Eitufu bangami yengeri joi samu abana abubu wala Choi somana wa munu Choi somana wa munu sawa ya kakati Manyana yu vunu vawa Uroku bambu ya fana yu vunu vawa wajabai sange chonzira Katati mbira chijungamba jesita tegera Abano bakuba akakonde oli alirubuto neto musasiri umulinja no musamba samba Nema nabo ngamba isabulunji nga sibabonya abonya okujaka abano kunteka ke mimba buli wamu Wama secho shana Mama mukisa abana abo mbayisabi mama bamuwairi jabana abawane meye wano Nabana bila bagambe chiva mwano mtu chechibe chitufu Oda babana abo bansara ko bigambo Kunsi bako bigambo bya abwerere kunjogeza ku kyalo Oboma nyingo chikola Oboma nyimu nyingo chikola wandi chileke dao mchala tanka Nego oboma nyingo chikola na yungu Oboma nyingo chikola na abo bajia chiva kola Nzora basikuli na ako chigambo chono kujia konsu sebuli na mbana abo Na yu oboma nyingo chikola Aizo gano kuyama Weba ze mukama Munango mwana goiso bubi Oyinzo kumisobi ngorozo jamu isobi na tena yambo uwo Oyinzo baga no bayambe sazi na tena nchane bakuyambile uwo ngovudehu Ene sujiri yako makola Mwchiba siwe chidi? Yega ana Omukuru abadde asaze wa jamu vuri lile Senyimba Mukuru waliwa Kakati yaja asokara be kuono Mchara na nyonjo Ebizibu byalina omusajja yagenda talabikako ewakambeera wonze kajukira Yesu mana agambo ba mugude chupa za waini tano kumanya abakazi bazibu choka bade na agamba bawe yagende ebanga deni takoma u obali mchalewa obali mchalewa byanonya mbe chikana ba family
abantu babula natadamu kulabika ate abasajja embeera nga bogiraba essaawa zino asobola okubula ku famire natadamu kulabika ngonyiridde nnyo leero ngonyiridde nyaani taane naire kakumpa nabaneekakugire ngaweokimanyeeraneekakugire naye bannaye nga weokimanye nno okunyirira ate sente zinteekamu agamba za matafali ne maama zinnyiriza neetonsula azakusula okumanya sente ne jasula baana bobuwala mu kattu aline kakugiro kakugiro talina gyamulaza kakugiro alina kyabala kakugiro mugezi kataba yakatandika okuwagala otevuunya ono gye yava agamba maama amwetaaga kono kyekibuuze wamu olimu amagezi gwe kapulosi maama agambye okomeewako ofumba ekyayi wabudde otofumbye ekyayi kyekibuuze wamue kyekikola kikajja kazunganga emindi tonvuma munnange maama amwetaaga mangu zungira eringa omuka gw'emindi mukwano bye nkugamba twakatandika okusindala avuka lukajja kesombasomba yesaagali yaddala kalabi nno katunulanga ebiziyiza gasiya soma munaye ye mugalande wakatuna akola tya tekayinza naye kuleetako nnugu wano ate ekiranja kubbayo ni munteekateeka zikubbayo nkutwale kano okudde eno mukyala naluyango ono yajja ne mutabanyi we olowooza obedi teyagwa eddalu temuneye okuva mutabanyi oyo yagwa eddalu nkyayina emirembe ono omusajja mukulu gwazanyirako bwatyo bwabeere wayereka abasajja b'abandi anjagala mpe soda bwato bwakula nfumba emmere n'agiyiwamu ettaka n'otereka enva mu kiyungu n'osanga nga yonna ajjuddemu omusenyu sukaali amuyiwamu omusenyu tewali kyatayonona waka yagwa eddalu kyakola ewaka mukazi watwasula ku butaaki omwana yagwa eddalu omwana eyali anyirira naye nga jjukira mupangisa yakimutuusaako banairengera mubutuufu omwana eyali anyirira mubutuufu n'omubiri gwonna gumuweddeko omukyalo ono ŋŋenze ku basawo aba buli kika baneesiina asobola genda maaso nakunyamba nagamba kubira saalo ngaokalibwendeka omwami okuva mu nsozi ezerwenzula kuli ebizibu byo nga tulina kyonyeza kwata ababi mudakiikaana ku 07-08-15-18-00 ekutuusiddwako gyolo kwalite properties and your estate consultants bali kiyunga ku kidda ku vision for africa n'ekireka ku kireka shopping center ebintu byakwata taata ebikwata n'omwana kaakadi mukazi wattu akatuuka alimu keeku eddogo liri ku taata n'abaana litandise obbalondoola simanyi baneekyenyinza kola banekuonya mutabanyi wange ali ne mukyala nalukwago nagamba amanya gagadaye nalukwago meeru ge tulengera atono enalu yange farida baneye temutengana neziwa aanooyo mukwano gwange byaddala ziwa bannanga azunga buzuza omwana ono namugaana okutambula ng'embwa gwe yakomba mbugere ziwa takugambanga kyenda mugamba maama mugamba lwakumama mitawulira utyaki waki tumugamba muli ku kizibu kyemwine waka mwasenze ekizibu omupangisa mwina gwe mwasinze oli omupangisa awo atamala bamalawo famire yonna muwedde kakugira amanye omuwala oli gye yava tewali waatapangisa n'ataleeta nsasage kono nomuwala ambuuza obulungi ate olwaki mutandika omwogerako bwenkanidde awo eyo ewaffe bamugobayo obugobi ngassa omuntu yasooka nakutta maama wange yali yeegwanyiza taata wange taata olwamugaana n'asalawo aloge maama ave wo asobole okubeera nga yezza taata owulira kakugira ayina bwino wa mwana muwala nantiba gye yava si birungi nagamba tubawamu n'omukyala nalongo nabuzaana okuva mu nsozi ebunyaruguru omukyala ono teri ndwadde gyatawunya kikole nga kugezesa omukubire atereza amaka era ebyenfuna ne biterera ddala ku 07-09-7284 aba 07-08-09-7-9-7-8 22 kubako aligwa oyo mwana tanaba kujjako banga yajjako kati abuuza mutabanyi waabwe agenda ogwa eddalu ng'omuwala waali oba nga tanaba kujja ku nnyumba ezo kunoonyani mune yali yaakajja taata olwaggwawo naye n'agenda ku bizibu ebyakugwako mbadde sikusuubira kubeera eno watuuka otya kumbe kakugiro wa bizibu yaveeri okujja eno yadduka ekizibu ky'omuwala oli kyokka neno yamusangayo banne neewunya okumusanga nga nene emakindi abeerayo ojjukira be twasomanga naye eri ebukakata kituufu nzijjukira obuvubuka obwo bubiri omanyi abavubuka abo baafuna sente naye munaayi nze byagaana
baga mbenga roteze nkana nkana usange munga mpavu indalanga nyimpi osoma no mtunga ya singo obusiru mchibina ne mkula nabe langa ya singo kubane sente nga zimu itaba aliku nilako wada ya mugambo mwala aliwa nuko jini aliku nuko yada niye ya galo mula bako wakana mwala mulabe ona ya gara alabo kumwaroyo kufada atata kula abalo goteba kula haba kuchalo obado kuleri bale meso kukula baso manganga aloga haba ntu kuchalo neno jiyajia wabla matari muzigo eche unyi sate bakula akulana obe nugwe bakuleta ni bagano kula akulana abalogo efini megenda maso siri vangabu jonga nse mkweliza nagamba kumun tv njako mao wanonteleze wote wera likida baby baneti wali mutawana daddy wano wanata ina kuhita wote yunga wetu weti sabana babili kakano njaka na angu lese minti bakolewo bas kakati tochi manji mulunji nagambo no mkazi teba mkona ku karishia chukulezo wano ya abadeji kasiri walida kwa toku wata kumkazi wange toku wata kumchara wange gende uo sagambo gende uo sabo maze na kumekanga wange tochi ikayo na kumekazi wa maze mwenje laka jobo eno mkazi ya kusigula itautu gende wandine sonye chikazi tanka ndeka tanka mvako kata chene chikazi tanka mkazi wange choko na chichamu mkuba tonku wata kuchimara gare gare ulezi mikono njakuka babu kabigwe tonsiri walida kuka joba mama baby soko kati hataba kaza hama pia mami munda zo mkua mwere kujia kunda wakuna yema na haa ama kaga giga faganti mkazi watubuzu wea sanga ama kaga gagwa u umwana atambula asambe wikopo umwana umukuru obadi ya riate gira lengire chizibu tucha agenda masiri vangabuli jona gamba tuba nina rongo mugoba nsonga mukubile simu akubuli chicho inzo kula chizibu echo cho inachiveo leo bato mutukiride ku 0755 muenda 10500 chenda munya kubaku anyumi ebya bawe tacha agala genda kula mbwatuka kuduka alabengo ekintu kimufumita mu mujje wano mukwatono mu mujje emuntu naje muntu agere wali abantu abakubwa obugoma agoma kumane ya gweddalu jatugendo badia obadde kinawe obedi ya gweddalu siyo oli omane yali obedi situko ogende bane mu mujje wano bana agenda kunswaza ataba na dubaga lokwejijike wali abalamu omulaba tavawo kima chimu mulese banango omwano yagenda okumala ke mirembe nagambe wakati bamuyita sentongo yora morigino names songa nalu yange Farida Saidi na tenga naru kwa gomeri ya mchalono naru kwa gomeri yono wafe soko lindeko biwatu gamba nganti umana tani sokula luka kumbe biyali bitufu kunango umana simaina kumanya bane gunze gora manzunze mbasa wa wabu lichika ne mamu umana tawona na gamba zibazabana bafeba wanotuba nebuloba technical business and vocational institute baka waka msume semini mjomu tene jemikono kuzido msambutano bili anamu bili china na chenda bako bili ilane kutusu bako chiko mchuzi mix na gamba tononoza binzali funa ufunyi chiko mchuzi mix chijia kubachi wede na uwa uguze ntula mkatalo malirizoli ya nkoko nga wakagule ntula voti mkatale kasomaru sikisa chiko mchuzi mix oja kumalirizoli ya nkoko kati okudde eno mukyala na ruku wago aina jatwala mukyala na nyonjo era nga amugamba kino kyo kyabwe kya babiri ayagala mutwala kumusaba asobole okubeera ng'omwami akomawo mukazi watu asula ku butaaki asula kukunaddenga lumonde mu kikata wenagambye emitwalo abiri wangambye oyinako kumi muneje nsobola okuyiiya embeera y'ensoogiraba kwengendagenda mwegayiririre mugambe nti oyina kumi tulawo baanakola kayina omusawo gwe yeesiga nno kaana bwana naye mbu tekakola ku bantu bitooke byebigwa kalinga saalongo kazibangu nagamba kazibangu omwami ono ku byekwatagana ebya bizinesi bakasoma baabula simanyi okuba duty zikutuka simanyi oyina gw'obanja agaana okusasula mukubire ku 0705 nkaaga 12 asatu mu musanvu yesimu ye ekyo tumukiraba
omukazi kakugiro na musanza anogawo dagala simanya akola ki ayongera kuchegeza ziwe chokola biemuno gano gwe bidaga dagate kigenda ko mufuno omusawa anavavumula mali sina chinja jet ajabalo gaba mali osina chindi mwena famira ajitaji komi gamba singa ziruke wakaye nanga sokolinde kutogawe manzi rusewa kasawala kuona eh nanga hizo kunzitana mara eriye dogolido ndura ne bogenda bulaya nga bakuloga oko mawo ya bulango ovuya gwamanye kye bayite dogo tani kukwetamu tani kukwetambulira nze nkubulira ziwa kakugiro yesi yajira bala badda atambudde kubasawo luli yali walola mfuzi bunayo bo mukutu gwachimanyi ntino ne wabalo ze family yonna ne obogenze waligenda kusigala likulondola nsajja atwatani sokubagana tamanyi chichidako echagenda maso echalo chabatayagaliza emirembo kwaki kati watotambula nayo omuntu akumala ke mirembo n'omweso ono yevuma sista wa maraka emirembe nga omanya abaana abo bwala bano kasita basu n'ebitumbu wa kuchifubo oku baba balala nnyo abatayagala bigenda maso na mmala ko mirembe babanga abalina ekibasiiwa yenna atambula ayagala kumusota busoso omulaba ye mwana mwala Anet tayagala polosi kubeera nga mbeera ku lusegere nekakutambulirako bikasi buli woda nekakutambulirako ye maama fe tutusote bwe siya atambula ayagala kumusota egenda maaso agwa kumuya ate kakugiro yamutegeera onyirira ate onyiridde luno kumbe ne zuwa ize emize gya kakugiro yegwe mutuufu mazima da tebagamba nti no kawala kawanvu bulungi bwe njagalira ddala obusoonoofu ziwana yatandise okulaba bane akakawala kasufu ate okalaba kawala akefula aketabu naye nziwankubuliro ino yiga ebintu nga bino olwolwana buli lwe nduyitako oluninga olutanjagala mirinda nja kagonza bagenzi basiina amuwaka yenna nange mpulidde nga omutima guseeseetuse gwagala kudda eno mu nkwawa naye kiraba akawala akeebuzaaza ne kaeka kakulu keefula ngaakatabimanyi anedda ati wakati guwanjigiriza nange ngenda gezaako sigenda kukkiriza mutima gwawe kudda mu nkwawa akatambula konna konna kabibinaza ate n'ekirala nawulira babonaabona maama abo abakuba bukumi migo talina kyabayamba owulira abavubuka abaana emize bagiyigirira ku ki ku mikwano ne bazadde baabwe okusinziira ki kye baali mubuvubuka bagamba omuze gufiira ku mugumba taata bw'abeera ng'ali fala naawe oyinza obeera fala naye taata aba ali shapu shapu omwana tayinza kubeera fala ne woba oyagala tugenda maaso ne firimu ibwalabye ennaku zino biyaaye n'okwana ekiwala omanyi ogenda kifunamu ekyo kifunamu kumbe bawala baddaawo kubuzaabuza kutuliira busente bumalawo oyo omwana mutuufu ye mutuufu simanyi naye mbadde muteekamu amaja anyumiza ziwa obuzibu bwe nnina okudda eno olwaleero nakidde ku dduuka bwe ntuuka ku dduuka nabadde sinaana kugula omanye ng'okuva mu dduuka ate nga olira muti aba enguzi biramuzi ate agudde ku kanyoba byogero bikakasa bulungi oba oli mu kiwaani nkugambye teri muntu n'omu akyakyama ku dduuka era kanki kenkirabye ekyo ntuta embirimbiri paka waka nga sirinda biddirira ozaamu nti naawe emabega walina ebikuyu ne ndowoozaamu kanzi gye nkubuuze naawe kajoba emabega walina ebikuyuuya kituufu oyogedde embeera gye nayitamu yali nzibu olibwoto nze bulijjo bulijjo nkulaba enkola gyokolamu nga ndabe bino mugitambula ne ndowooza olinawe weekwata olina omusawo gw'ogendako bino si byangu naye munanga ebyensi bino okola bizinensi n'emirawo si kyangu nze bulijjo manya nawe weekutte kumbe bulijjo oli bwoto ndagalaale kati bwe ngasse ekyengo kaali nenzijjukira naki yali alowooza byakusaaga agamba bw'agasse ekyengo n'agata n'abakyala abiri bye yali adiza balansi nga baguza omugaati genda okuwulira ekintu nga ki yagenda owulira ng'ekintu kimuwuuba kiringa bw'olaba ttanka ne kimukasuka byaddirira kyalinga amasanyalazi kakati ogenda kukola otya munywanyi wange kubanga ensi nga bw'ogiraba ensi yonna etambulira ku kintu kwegamba omuntu ng'alina we yeekwata nze kajoba nafuna we neenyweza oli mukinnya kati okujjayo kakati essaawa zino nina okuyamba oli mukinnya okujjayo kwegamba otunulira omuntu n'olowooza ndi kwegamba alina weekutte kati nali manyi olina weekutte kumba oli awo oli otyo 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 bantu beenyweza tobalaba ku baana bya bugagga bantu beenyweza nkanya ba abasajja abasobola okukola ku nsonga newe mwewulubaza ojja beeraawo bakunyiga omulundi gumwe tulikenga bomu ono omwami ye waakyama n'agamba mukuwa mu ngeri yakyama
mukubire ku 0708 10 7 5 4 5 oba 0709 7 9 0 7 kila dala osana mukubira ku 0705 8 9 8 9 akubulire chokole lye bizibu jamune simanchiri ku mwana wange kali yakwati kubona jawa jaja yomu jaja bure jukira yaba edagala okumanya abasawo bazibu ole yakwata obedi na amula rusa ya jeno kwata ku bintu bya jaja ekibadde kye kyana kino yabachi mwana yabachi jamune bwatyo mwana yansobera akira ku nchanga ali bwatyo na mkona kechupa haa jaji ya fuka zoro sime ncha kukona mwana woi ya lugi kwa mwana vaa mroga jaji ya ni ya mroga na yeji ngendo kukona ngenda kuwe dagala okulechi uteke mumazi omunaza agenda kuterera jaji ya mune onobo nyambi bweza mkule dagali ngendo kukona chii ere daga irigendo muvu mulali ngendo kuwe uteke mazi agenda kumpacha gali changi chiriwa bwanyige mbiriza mama nasabe kigali tucha agenda maso echaro chapata ya gali za patu nagambye kwegata kuba nafe bana bali alite kuzire musanvu 0 2 3 4 0 9 7 bafuna nguri wanulinda nawe banange jaje yasabe mitwalo 10 sike kakadde ekigali kyebiri kamwe biri obo kule kuruwa mkamwe dagala agenda agire muzukuru wanga atedere amwade dagala mama angaja ekigali mune jaja chichi ne ekigali kya bajaja ya chija mwe ekigali kya kayizi zamu nawe zamu ekigali kya kayizi gala kuona kiba nangu tuyagala kuona rwana gwe banayinga nakoze nsobe duleta musabo tuka anabe jaja nga mugamba bwatuka aliteke mu bafa litabula anabe edaluli genda kubiranga liwona banange jaji omwana wanga naona uba nagamba tuba ne narongo nabuzana ono muchara janja bendwade zonda chikolenga kugezesa mukubire muganda wange obulado bwakulemera ko atereza amaka nebyenfuna byonna ku 0709 7 7 2 8 oba 0708 9 7 8 2 kubako kati gabavayo musabu tucha agenda maso kuva mu Silver's production eranga Silver tatani kono zenkwereza ngatuwa mune joro quality properties na gambye banangi tusigaze state emu esembayo omwaka guno era tubaddeyo lera ababaddeyo mukulikeyo ne era zikyaliwo kuba ku 0705 8 9 7 9 ofuna ebisingawo tudayira mu joro bano babuuza Cheba nale bagamba tata migati kwe buli kasera muli ya migati mujikowa Onona ya gara Buli kasera mwagala sababu sabi mukuze miaka mwandi bade mwekolerere je miaka abavubuka bakole sente Mbatu nde bivera bagenda ne bakole bipakas Daba non Obedi ya gweddalu Tata kwato omugo Tata ne duka bali mulemesa musajja watu Abali amere sibangu Oja kudeyo kwe namba za abasajja abasobola okukolako Ode mkwe tiba atiba Bagende bakwate molisi tuko zukuse Kariyebu za abane wakaba inakola Buli mulimu gwe baagala okukola baagala tata abaweka senti Nagambye kubira sana ngo kazi bangu Gwa ina business nga teina bakasitoma Abanjanga tebakusasula nonyo mulimu sole kwede kungato Nagamba munako bili ofune enjawulo gwagende bulaya soko mulabe ku 0709 7 9 0 7 9 12 3 7 oba 0705 8 9 8 9 mwemu kubako kati kwali ombulire ebizibu byo songa zonna zidde mu nteeko bano bakwate kubo bajje bakyale basanga obedi tali mukuzanyira mu lujja mwana mukulu alinga bana abaana abatabe emyaka ebiri Bamubuza mama aliuda yabagala achimbuza mama ngimwagaza achimwagala mubba Twagala kulaba ku mama omumwagaza achi mwagala kuba mama wange mwembalabye muli babbi Omulabo na atunulange mmome mwenda mwenda mwagala kuba mama jaba kuba mayinja Umwana badda yagala ku Ebane mulewo mwana yagala kukola chono Ataba dadu toyina winza akusime jinja nga toyina bugenda muwabira likwata ku nkizo oba mukyenyi nofuna ne sigida ekyagenda maso ekyalo kyabatayagaliza
ekyundu kyakubiri nagamba ku muntu byo kwatanga obudde nabangeri jazanya abulako kuyiwa birusu gwe egenda maso ine banange wena wena olingali na wa security kutambulira kuba ne nkugambye no mwana malaka emirembe kugano usituka usitu sino kutambula ne ogena mukabo yonja kutambulira kuye mama abula mbutufu najirwa sika kubani mne wa Luganda ne mama mwana mwalane te aulira mbutufu ngapo manyi nagambye emyaka jino kastafu ne kitumbu wa kuchifuba abayi na tayagale ekidala olaba msebu wagena naga mama mwa basajja mbasimbye line jobera ya bampa mtu nabera okugagala kutambulireko abazo okusingagana chaliwe aba nenga sensu kukuleba kakati yenu madamu kajamu kula musizi madamu jebali kajamu geno la musenyoko ono lita tayagalira kodala kakugiro wana jaku dayo mwana ziwa akana akondo kagaya dem akawala kukaraba nziti kanya gala na ati guwandi maduka kubata bili sokuli kii ijoga asi genda katabila wangambo genda katabila kubira nubu ni wano wabu warao ino kumanya wawu kakuata ijoga amba kati wana andagawe nanyige pesa nida kali kawala kali keta kukua atovulunji ino kanyige pesa anga ani stepmother we ya wakamba stepmother wabu nyabu nyabu otio babu na wuna uyita agapita azisenti kati yabona abona omukwata konga stepmother mbonya abonya baba bakuba baba baba kuba buku bitaba hagala sagamba ruli oyomwala otumula binga anyirira oyomwala tumula binga anyirira esente ziya kamira tozimanya omwala mize na kamwe migaga 10 kwa manya migo jange 10 na jimu ambu agenda sibambiri abavubuka baline ebizibu oli mwavu oli munaku okuba buloka oyagala okwate 10 milioni guzemwe engoye obose shurerenti oliwo omwala yonali malo mwala achasibe mbili ze mitwale 10 ngomulimu oina gwa 12 aye musaje atali wano yeju saka kugiro ireba kubaganya amunezi wazwako yeni sala kwata zange ire 10 ndi funa nyinza kulamuza kibanja tugenda maso ne film nagamba tubane nalongo mugoba nsonga mukubide ne obato mutukiride agenda kuyamba ku 0759 10700 munya kubako atuwa shitambula nabono kale abuza bano ngeri je kiri ndi mune batambula ne bana abana abalaba nnyo nabo kitu mutambula nabo oli ne mutambula nabo nabono sembi kubana ba mu kitu funze na ulire omukazi ye mpise embya ina nyingi kubana ba mu jawe olo kubambu yafa mune yatulangira na magufa kibi nnyo kubira ngo ze maka osanze mwa abana abazalirwa na ba mu notani ko bayisanga ekyo nzira nabo wana uli waka kaka ndi muchala na ruyange bambi ayine ebizibu bye yeso maso mebizibu ne bijja Tanazara munange muganda ange tanazara tata ya gano muwa sente ate ya mana nazi muwa nage na mudwalira ayogera kujuli naga mwana mwalo ye na mugalita sirika na mugalita basirika waligina nemzi atukuba nzira singa siga manti mane tata ne batwe diranka na ganandi funye kikeke kira afazali ne senga mbe mambo manyirirwa ne omuntu na kuchina ko buli kaseda na kubonya bonya nandi genza afazali ne nzira mbe mamba omanyibo te bayomba yomba nyo babikolwa ekyagenda maso silivanga bulijjo sababu muyaya mara na akafunza chichi wampi sembulye champisi zangende ne okimanyi bwonyirira okimanyi tokwatisa amateeka ebyo babingamba dda iba ne yambala bulungi kikoza abagaga tebaba na nyambala okudaala netambulira era nga bwomanyira nze sina budde budda okudda mu ndabirwamu nyambala kisati kyange kya biri ne neetambulira siri ku ebyo kuba sene nzirina tona nagira oba oyina sente oba onompampa oba tolina nze ŋŋende owulira abaana abobuwa ya manye kuvalo yabo nabona bwafuna omuntu aba mwagala mukajja kadi omuyaye we yalabanga ziwatagenda maso na kwesalirawo edira alisaza azewaliita yamugana muwako n'emitwalo 10 onangamba jamviri n'omwe emitwalo 10 gwe shauli abwawo z'obusente obwekisiru
mbutu ufe chadala mbutu fumbade njaga tukwata gane katibu bino biyosi ba bino vili nkuwe sene mituwaro kumila mbili zio nazi tandiso kuko ongo kolinge kuko nkongole zangana kuteko mainsene zenye nzo kuwagwe kwa osa kumpe kumi nje kuwa na abili siya kwa msende mutono nyo buroka na kubiri mbama zotu unda tanuru kwa mainsene zili mburoka ulilo muyayi kuwango ya gala ontuare tugenenga iye katato kutuara chibi mundu biya butonde binu babi tonda kukula chi awa mwasa soko lideko uya wa mwagala mwasa ya katabide ya kanze muzi wa ino musujogoru tentezi mputu ya wafukire olaba mkubulide umanjimu mputu ya wafukire mputu na mwine mputu na baga muve wao genda tuko kwa so mtu avala bakugane umuare ya genda baro gamufune nebi sirani na ya kwetu govado chimanyi nemi mtu vyo kuwana bini mwe mikisa ngogena nokuwa no mtu na kwanguira nokuwa no mtu emyaka enanga tulaba yali yako joyene nga sende za azimira usibe okuwa no mtu myaka enowo kwana chichecho oba olinda mfudu oba kana kambogo kati kacho gamba singazi luke wakaye nanga solo kunzita atiyo ne atide tidenda ayagala wadukira ku mukazi olienge lije bagende mulogo abaganye ukuze tokuze tendi kukweta ambulida ayagala yeta ambulide kakugiro yensi ya jimanyango bude buchari chirunji no igensingo chari mwana muto nagambe tuba nena nongo nabuzano mno mchara janja bendwa dezona bane tedi dwade imurema atede za maka nebi mfuna kuziro musambu ziro muenda nsambu musambu abili munyana oba kuziro musambu ziro munana chenda muenda nsambu munana abili mubili kuba nakugamba ebyo kutwala kusomero liliko bani wabila mulimu obwana nga tebwerabira tokalaba kutunula maaso nga kagaleze temubeera bwangu kambuze ibuzo kajobana nani sekutamwatamwa tuzaala obwana n'okezaalira amaaso go nanga kali mu ngalo kati ke kashana mukisa oba koleshana mukisa oligina nemzi kati tugenda kwogera ne mami tulaba obana kutwala kwanje domanyi kwanje da bavani nibu na usomero bulala wa futu shubish katika koe futu shubish kakala kasomero kumba somero agarine motoka ngatezi labika ko kubane bane kabada mabulijua nubaita uba nikolo efidi megenda masu mba guanta andika jona ye mamu nagamba tubane sana ngu kazibango mwamyo omula muji okuvebu kori aliku ziro musambu ziro muenda mkaga kuminabili ya satu musambu oba ziro musambu tano mkaga ana muemu chinana muenda mkaga muemu gwataina makasoma business na gamba munako bili lugubabe bibi yongo ya gara babi komi yewo kubira kazi bangu onona atani sokola chi okula ajana omurogo yenyini uli na basimaili kuoseka aseka na mchikonde manengu seka kati ate kuhise kunsasi seka busa so badenga agendo tika kati obadenga agendo kunkube ngumi ndaba kumbe chimuse sanyo kula banga babu na wano badochi mani tuina bane iba buwebatu nga iya abeera okubeera nga wola baduloni abeera akete uwo buli kaseera bwatunula bwe yetegereza alinda kina agwa uwo baneiba abamusiba katono just mupangisa necha abakola lekano kwadako lekana obananga omukono guleka bananga badira bikatalo lisoko lindeko nyiga nyiga kangu tware wa musawo nange ndi we mama lekanya kutware wa ka lekagureka nja kutware wa kazi bango guleka nja kutware wa kazi bango amen bikamade ngenda kuyunga kumbe ya mkubye talo kuleke toko atako kuleke mama kuleke yenalu yange Farida ageka asokera mchikonde nantiba umulaba nantiba asokera mchikonde kwa muweweta kumba kwa mkongo na mantuba zibu chinjo chezo mkono choka chikuko chezo mkono mane mteze talo mane manyo soko geni katatongo babote mkuleke wongo urumua kati mama obedi ya waita kani agara musawo kutuwa mula giri la soburu kubira anga agenda unye mutabanyui agara mula giri la musawo nagambe tuline joro quality properties and real estate consultant sebasa angibachi yunga kuchida ku Vision for Africa poloti ziko mama akaguno banange takari hata buse ezaka mwe chitundu banange kuba osoro kubira anga gugu wako ngo funye poloti yaka mwe chitundu mjoro kubira ambazi la kuzino musambu zilo tano kaga munana habili muenda nsambu mumu kaga kati kakolera bwerere kakadi
Ona maje agakuba. Yalimba na nyonja kali akanda kakujanja bidawerere bose magwa manyacho okawa. Kaina eba agala bamukande afunoza afuna bamutwale iyo. Obadde okimanya abantu weba tuje bali. Kyobula ambawe namba z'abantu bano bemba wamu bakubire abasawo abamu babirewo nga bakola nga tagenda kukanda naye ng'ofunye babuloka agamba wa mitwala atano nga akola naye nga olede buloka abamaze okunyonyotamu soka kati bane mukubire abantu bemba wa wako kubanga omwana tukyagenda maaso kati ayogera yalete dagalo diwayo na biulira byonna kibinyokogerere bweru banange byekango badene bane banga tobeka kasa yogerira mu kisenga tempola mukama obadde okimanyi waliwo banneiba abalumika ali wanaakeneka nandiba mwegendereze nagabula olabe kina Uganda tuba kukyakuyiga na kyakumanya tomala galaba bako nekyoyiga nekyofunamu no muobu jo mwana wange bamuobu jabiwa mu musenyu kikopa chonatanyu ako omwana bamuloga nese kuloga yenda muobu wadde wadde kubongo nakuwe byo nagenda bakuwe mukwano genda bakuwe nagamba tuba nesalo ngo kalibwende kuno omwami banange mu mukubire akwata babi mudachikana gukango mubi yakutwala ke bibyo amufunye akubulire bizu byo nga toyina chonyeze kuziro musambu ziro munana abiri mutano kumi na munana 00 kuba kukati kuwali ebizibu byonna bena binyumiza bano naye nga bigenda mu matu g'omuteesi anyumya byonna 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 si kirungi kwenyumya anyumya banange musirikeeko banange sirikako ng'okola kokola oba oyina ebizibu munange bagamba tibimanya nyumba mbi naye guma ono ali mukuba semukiti mukazi watu anyumya ebizibu anyumiza bano tamanyi nino muteezi ali amuteesi ali wenyini ku lusebeyi baninzi olaba omwami wange yagenda miizi esatu yakomawo bane bosco yakomawo luba yaliira noba bateesa omusawo gye bagenda okugenda kumbona abawulira abawulira bulungi nnyo walayi noyo omwana yalinga zoro bananga ajja kutereera gwebeera mugumu ajja kutereera nkugambye oli omwana simanyi kyenyinza kola abasawo bamukudde sente sente zayanoonye ku basawo kaana kato oludde nawo jja tugende kagenda kuwa eddagala mutabanyi wajja kuwona nagamba kubira kazibango gwataine abakasitoma mu bizinensi kobengo oli yagwa bugwidda luno kazibango ebintu ebisinga watabu soa bimalayo mukubire ku 0709 12 asatu musanvu oba 0705 ana mwemu 89 nkaga mwemu kebenga bizinensi yagwawo bamugambira wagenda ayambale Alesa mugati na itwale eri. Njakuletera encho bugati vane kwebyo gweva muzanya. Abira ku bwana bwa obadia ya gweda robedi. Kanawe, gira wano. Obedi. Nawe, obedi nawe deri. Mami aliwa. Mami ali ruddawa. Mbuza gu, oyinza buzo muntu ngoyo. Waya zonda zana aba. Enjola zana aba tachakwasa enjola oziraba. Ngenda kuwa sente. Ngenda kuwa sente. Mbulia mama nawe jali tanka yali mukwano gwani gwa mama wa Obedi. Bwakolinga da kuono nga amukino obugoma. Yakuchino obugoma. Yakuchino obugoma. Njagala nkuwe kubuji, njagala nkuwe kubuji, soko nyo kukuji, njagala nkuwe, yambali ntarabuzi, yambali ntarabuzi, yambali ntarabuzi, olaba yaji nama, ojaku ambali ntarabuzi, efini megenda masu, sidi vangabu jonga zeo kweleza, nagambi kwe gata kuba na fabali ya liteita kuzino musambu zio nya, habidi mkaga zere mchenda musambu, tucha agenda masu zabana bafe bawano, chitundu cha kubili, ikiaru cha pataya galiza, kadika joba ya kumbao, nagambi abasajja abamba tukane bako wabakazi baba bakulu baba n'ensonga zaabo ng'obusomyo bwonna bwonna bwasiriro bw'omukwano bwonna akuleeta wa mukyala mutate suuno yaina tumbo y'abalongo
yine tani sokuva machuwa nzenga mansule ni nakulumu nzenga mansule no oyo mukazi tagenda kunde takoro gezi gezi tainza kundo mira nzenga mansule ri nzenga mansule ndo mukazi ocha kutusiza ko namara kole cha mucho nacho nabade manya chikoze no chikola mama yingira aga lokuzanyira ko balongo yeri amanye bazalira balongo yane yanyima no mwana mulenzi gomancho zanyisa ayinzo kumanyira mukazi agala kumanyira oyo mukazi yagwa ke bizizi atani ko kumanyira nze bantu kudayo kumanyira bantu yukira bakaza abamu tebabera bangu omuleta kaka babba musimanyi mujja we simanyi iko akaloga nabalongo nikatabazala yo ena obedi teka wate bibi uno mwana gobali bogera kavu mula wono kumanyira kigambo mwana munaye go manyira kigambo mwana munange bangambi ogenda munya kana kana kasawo naye kakola yena mwebe aisho ligino nemzi bana baina talanta kuva buto kamwe dakara agenda alinabe kana bwana ne ezikatulako oje dogo kapa ne sigara hiyo mama nawe mama namponyono kuva ku bintu bya jaji ali kumbobo jaji mama mama jaji amasoko nkoleko ne wakati ali kumutugwa jaji wewe jaji bane nawe jaji amuleke jaji amwe azanyise bintu musabo ali kumbobo bwamu yeno jaji atabifako asiba dagala kulabanga bamujanja baone akoze ku bantu banji jaji akoze ku bantu botalabanga nagamba tuluwa mune joro quality properties bana fabasangi wechiunga kuchida ku vision for Africa webali poti za bestani kakadeka mune chundu omwaka kuna bani itugara uo ni jangofu ni poti ya haka mwichitu undu okujaza andi baka ziri milioni biri itakali hata buse kuba kukubia kusimia amba zira ziro musambu ziro tanu mkanga muna nabili muenda sambu mukaga agamba tia Alvin Music nansa na kuyesu wa marao nagamba kani kama simi mwari kodi flash ya bana zoka bulaza agamba tia kati oyanga gili do musa na iyo musa gwenu ya kukubangwe musa wali ya neunisi zakana kato mwana mwala ayo tuuka wali no gamba ye unisa mchara naru yange umwana uli mto neva mtu warango mtu wa mkuru nika nawe banango obedi obedi nja obedi nja kukubori yo iteba jajawa pale iliba jajawa anyo kubuji anyo kubuji aja kunyua kasera saga mama kasera aja kunyua kasera oja kunyua Yeah. Mama akadi bamubulira ya musule omukazi wawano neiba wawe ya musule dalu tata okuduka ya musule dalu narogane tata okuduka amtwalira senda akanda kayumugambye munyumba ne munyumba abadayingira mama tabanga yatoka ni mukisenge nga yatoroga rogada abantu abamukwano gonga yefulambu kumbe yakuyola yola dogere yakuyola yola David sinziro mwegendereza abantu nagamba kubira sana ngo kazi bango omwami akubulira ebizibu byonga twena chonyeza kwata ababi mudachikana kuziro musambu ziro munana abiri mutano kumi na munana ziro ziro kuba na asana kwa gende emberenge erabi kegaze bamutegedde bagala goba mupangiso mupangisa bafukire kitaguru yabalogalo ganese kulogalo gayina ekyagenda maso nagamba tumane nalongo mugoba nsongo omukyalo ono akubulira bubulizi choino kola bochikola noterera gwamanya choli mu ali ku 0759 10 na musambu 009 munya mukubire kati kwali ngaiwe dagala ono bakagera tekaliwo bagara bamudize byagenda maso nokola ngabajja yo badia mama naye yaizo bulogo gundi gwembere sobro kutendeko bulogo ngati wali mulogo nabagambo no musajjo wecha mama mukubide bananga ajabana zake nako jafuna akamwenyu mwenyu wa dekabula ali ku 0 musambu 0 8 10 na musambu 7 mukaga 5 munya abazi 0 musambu 0 9 7 musambu 9 munya 0 musambu bano begombono omwami jukira bamuloga muko nebigana omanyi muli mu abantu goyinzo tegeddagala noloza mulina akola nelirange eritandika kumba alika amanya agenja ulo kati mwami ono si mwangu senyimba ono abegomba mwagala akula abafanane ayagala bwakula abafanane bane mukama abanga yasalabonga nange ndi funa omuntu munenga tweyagala nga mwemwe yagala
yenalo kwa go Mary uri gina nemzi atengo mwami ye Sentongo Yoram mwana marone na mugalita basiliko uri gina nemzi kati mugenda kola mutya kati munetu ina chetu inzo kola munetu zetu basabe kati oja kujja iwa mutu yambi omwami yakiriza agalaba wakasente bano bali batya bolere babo nabo ne waka omukazi tepu mother tabwana kamere bwamubuza mwana mwala bano bo bali batane mbere bulungi kale tujja kulabagana mujje tujja gena maso tubayambe kirunyi nyo munango kuyamba ne bible yejogera abana bayine mpisa ne bajudde nakubambi tukwenda bakolera ki ne tofayo mukwano buli kimuntu jachiteka munte ekoteko kiterere bulungi waka kati omuntu oyamba tomanya mukama kyali kuwa echagenda maso bas ono bamuyiddagala mulyango yava mukuloga nafuka nabaluga yena anti ba simukazi mwangu yena lubega Patricia ligino names olwatu ka mulyango gwe dabayo eddagala kirikola dabayo eddagala kirikola dabayo eddagala yafuka yafuka njoka banango yafuka sarambwa gwabasawo jebali ngoli bubi Ulira kana. Yejewe balokola nokoma nko. Diliwe lyakola. Bakomeye wajajjo no mulungi. Yenambi. Mulungi alinga nalongo mugoba nsonga. Yampuna. Ngakulaga wa muntu. Cho. Yejewe. Bibera byampuna nga akuloga wa munyumba muwava. Era mubera. Yagenda kumusawo. Na mweddaga. Nali teka kuduka yo ne waka. Teka mu amaji. Muganda wangu mtabaniwa ya kwenda ya baloga abana jebali meka ebina tukena pa ono muzibu babo ndo jaja muzibu njeka romana wangu ajatele ono mwanya jeje jaja ono mwanya mwana wangu nagamba isonga zonezi singo kubira kazi bangu kuzido musambu zido muenda nkaga kumina bila satu musambu waba zido musambu tano mkaga na mwemu china na muenda nkaga mwemu yesu mkubo ita gwaine bizibo yambibwe yabamulira byonna oli yabalogo butadda mukwata ku 10 nechi wakati wali mirembe jaje wakati wali mirembe omwami enabera logotana okutuuka omusajja yandi badde omusajja ngo ina nemba vwemba buzo nane bazikendeza ngato kya sura nakubako kyokwata oba mwami nabachi songa munange mbavu yenyweza makakati mbavu webate kya kwasa tabwe ebereze ne senti zona zona nga zamutema wa jaja ine okutereza embeera echage na maso silver tatani kolonga bichonga zenkweleza na gamba ku Moon TV iranga my number one fan my son mutemi na my super selector wabo jaja agenda maso abakola mulimu abantu mwogwa konga linga walusago sago no mutegera mu musera kagadi emano bazza tata wabwe mabali kajoba nyimbiraza bakazi namwe muri bakazi mukula ukula mune kuba kwetta tata kankule mama tachatu agaliza chindu chonna chonna chitofo buzuwe mulina mbafako ne ate mama mara ne mwiragira tata mama afe yafa mutufu ne mama tuisanga ba usigalo bena tumara ke mirembe umubuzo musajja nimba uno umubuza lengera kati yafuna rubuto umubuzo musajja nimba bulimbi mbaba mukwata Uvivyo kati singo buzibu kwa kubana hapo. Kakati singa bando bazane bafuna buzibu. Ngeenda kora antia. Ebizibu bidi munseno. Ozaro mwano wawona no mteka mwe sento kufanga achari muto. Tata yaga mataina mwana guata ya gara. Era vana mwana vangara chimu. Na ya vana vasoberu na kurumu wa vana vafuke chidara. Ngamu isanga bando. Ayaka nabe isanga bando. Chidibu kujani. Chidibu. Ni Ero bweta afu kwa mwenda kukami nina kukumu. Ya mugamba agenda kumuwa buyambi. Bigwera wa filimu enu. Nage bajise echaro kiaba tayagaliza. Tuwa gara kumbanya waje bigwera. Muzeyu kajoba musajja kwa tempora. Na ya ata abana vano. Arabi ya dangu mukazi. Aino kumukweka. Juki la abana baba ino kumiranga abayamba. Tunuli na filimu.